kya Yesu jejoka jejepo omwoyo kigambo kya Yesu jejoka jejepo omwoyo. We can get seated. tusobola okutuulako. Let us not politicize COVID. tujja ebyobufuzi mu covid. COVID is real. covid wa ddala gy'ali. We want you alive. tubagala muli balamu. Protect yourself. mwekuume. God has given us brains mukama atwadde obwongo to use them wisely. okubukozesa n'amagezi. You are welcome. tusanyuse nnyo balaba. For me, I will take off my what? My mask, nsumbagyeko masiki ye nange nga bwe nkoze so that you can hear me well. tusobole okuliziganya obulungi. And I'm a bit far from you. era tuli wala Extend a bit that way. nayongeddeyo eno. Praise the Lord. mukama yeebazibwe. I don't want to be the cause of problems in his family. saagala musumba abeere ensibuko y'ebizibu mu nnyumba yange. And I don't want him to be the cause era naye bw'otayagala muzaalire ebizibu mu nju ye. in our house. But so far we are good, we are healthy, naye tuli balamu because you have been tested. kubanga bakebereddwa. You are welcome. tusanyusa okubalaba. Turn to your neighbor and tell him, you are welcome. kyukira mulwana omugambe tusanyusa okukulaba. Get somebody and say, you are welcome. funa gogamba nti nsanyusa okukulaba. But don't touch that person. naye tomukomako. I know sometimes breathing is a bit hard, nkimanyi nti okussa si kwangu. but you can lower it a bit, naye osobola okukasuka ne kakako wano katono. breathe out, empewo then neyingira put it back. then n'okazzaako. When you are feeling that you can't breathe very well, bw'owulira nga aziyira you can go outside osobola ofulumako kebweru so that you can get fresh air. kugamba n'ofuna kawewo akalungi. I know some of you have been sick. manyi kumwe mubaddemu n'abalwadde. Some of you have lost your dear ones. mufiiriddwa abaagalwa bammwe. But may God comfort you. ne mukama abagumye. Now we want to enter into the time of the word. twagala kuyina mu kiseera kya kigambo. We have been talking about fruit bearing. tubaye twogera ku kubala ebibala. Jesus said that you never chose me, yesu yatugamba nti si mmwe abannonda but I chose you. naye nze yabalonda. And I chose you for a purpose, ne mbalonda olw'ekigendererwa. so that you may bear fruit, musobole okubala ebibala. and fruit which will last. era ebibala ebyo ebinaabeerera. The Lord is interested to see fruit. mukama ayagala nnyo okulaba ebibala. And there are 3 areas of bearing fruit. era waliwo engeri 3 mutusobola okubalira ebibala. One is witnessing. ekisooka mu kubuulira enjiri. Another one is ministry. ekyokubiri mu buweereza. The third one, which would have been the second, is character. ne mu mbala. Our character speaks so much. embala yaffe eyogera binene. God wants us to have a Christ-like character. katonda ayagala tubeere n'embala ng'eya kristo. And so what he does is one, kati kyakola kye kino. when we get saved, bwe tulokoka he gives us a deposit of the Holy Spirit. atuwa omwoyo omutukuvu. And when the Holy Spirit comes in us, kati bw'ajja munda mu ffe he works in us the fruit of the Spirit. n'akola mu ffe tusobole okubala ebibala eby'omwoyo. And they are 9. era nga biri 9. The other Sunday we saw the fruit of love. sabbiiti yago tulaba ekibala ekyokwagala. And this other last Sunday we saw the fruit of joy. era ewedde ne tulaba ekibala eky'essanyu. Now we want to see the fruit of peace. kati twagala kukwata ku kibala eky'emirembe. So write down, this is our theme this morning, kati wandiika omulamwa gwaffe enkyaleero peace as the fruit of the Spirit. nti emirembe nga ekibala eky'omwoyo. Peace as the fruit of the Spirit. emirembe ng'ekibala eky'omwoyo. God wants us to bear
the fruit of peace. Mukama ayagala tubale ekibala eky'emirembe. He wants peace to be part of our life. Ayagala emirembe gibeere ekitundutundu ku bulamu bwaffe. Let my brother read because of time. Kansome. We are in Matthew chapter 14. Matthew 14, brother. Matthew 14, Matayo 14 verse 23 to 27. 23 kutuuka ku 27. I repeat, Matthew chapter 14, Matayo 14 verse 23 to 27. okuva ku 23 paka 27. If you don't have a Bible, Bw'oba tolina Bayibuli yo don't be troubled. tokaaba, Look ahead tunula waggulu. and read from there if you know English. Era obumanyi oluzungu osomera awo. But please walk with your Bible. Naye munnange tambulanga ne Bayibuli yo, It is very important. kya makulu ddala. Okay, read, my brother. Bayibuli bwettu bw'egamba. Bwe yamala okusiibula ebibiina n'ayambuka ku lusozi yekka okusaba. Obudde ne buziba ng'ali eyo yekka. Eryato abayigirizwa mwe baali bwe lyatuuka ebuziba, omuyaga mungi ne gubafuluma mu maaso eryato gye lisunda. Awo ku ssaawa nga 9 ez'ekiro Yesu n'ajja gye baali ng'atambula ku nnyanja, naye abayigirizwa be baamulaba ng'atambulira ku nnyanja ne batya, nga balowooza nti muzimu. Awo amangu ago Yesu n'abagamba nti, mugume, nze nzuuno, temutya. Up to verse 27. Ntuusawo musumba. 27. Awo amangu ago Yesu n'abagamba nti, mugume, nze nzuuno. Nze nzuuno. Yes, Temutya. Timothy, that's very good. Go to verse 33. Akanyirira No, 32. akasatu mu bbiri kagamba, bwe baalinnya mu lyato, omuyaga gwonna ne guggwaawo. Thank you. Let's pray. Tusabe. Father, we want to thank you Mukama twagala okwebaza because you are the God who is in our midst. kubanga gwe Katonda ali mu masekati gaffe. In all our troubles and challenges in life, Mu mitawana gyonna egy'obulamu in the storms of life, n'emiyaga gy'obulamu, you are always there. obeerawo. Even this morning, N'enkya ya leero we pray and we ask you, tukusaba nga tukwegayirira, come and speak to us. jangu oyogere naffe, Come and reveal yourself in our midst. jangu tukulabeko mu masekati gaffe. We need you. Tukwetaaga, We desire you. tukwagala, Come and speak to your people. jangu oyogere n'abantu bo, Come and bless them with your word. jangu bawa omukisa n'ekigambo kyo, And then let there be performance of your word ekigambo kyo kisobole okukola as you speak to them. nga bw'oyogera nabo, In Jesus' mu name. linnya lya Yesu. Amen. Amiina. We are seeing the fruit of peace. Emirembe ng'ekibala eky'omwoyo. All of us, we need peace. Ffenna twetaaga emirembe. And we understand that without peace, Era tumanyi nti watali mirembe you are not comfortable. tosobola kwera mu bulamu bulungi. People, when they get married, they want peace. Abantu bwe bawasa ne bafumbirwa baagala mirembe. You want somebody who will give you peace in the home. Onoonya omuntu anaakuwa emirembe mu maka go. My wife told me a story. Mukyala omusoma yamunyumiza akagero. When she was growing up, she stayed in a certain home. Nti bwe yali akola alina amaka mwe yalinga. And as these people, she had gone there for a visit. She was on holiday. Yali agenze kuwummulirayo, But as they were eating, naye lumu bali balya they were on the dining table nga bali ku dayiningi, and they were eating fish. nga bali mu kulya byennyanja. What happens was one, Kino kye kyabaawo. a fight broke out between the husband and wife. Olutalo ne lubagukawo wakati w'omwami n'omukyala. And so they were using fish Kati nga bakozesa byennyanja bino to throw at each other. okwekuba. So this one will toss a piece of fish at a husband. Katonda n'akasuka omuwula, Simula. Chira. ekikirakira n'akiweereza omwami, And the husband will dodge it. n'omwami n'akwata He will get the head ekitwe and toss it at the wife. n'akiweereza omukyala. So these ones who were young, who had gone for visit, Kati bano abaali abato abaali bagenza okukyala,
What they did was one. bo kye baakola They had to hide under the ne table bagenda wansi w'emmeeza as the piece of fish were flying over. ng'ebyennyanja biri mu bbanga bibuuka bidda eno bidda eri. Some homes are like that. Amaka agamu gali bwe gatyo, They don't have peace. tegaliimu mirembe. The moment the husband comes back, Omwami ke kamutanda n'adda ewaka, he's no longer a father, but he's a monster. takyali taata naye afuuse gusolo. Moment he enters there, the peace disappears. Kasita ayingirawo bw'ati emirembe nagyo nga gibulawo. And so the children also have learned a lesson. Kati n'abato nga bayize, Whenever they hear him coming, buli bamuwulira ng'asembedde they ajja run to their nga bedrooms. badduka beebaka. Even in life, we find situations which rob away our peace. Ne mu bulamu tusanga embeera ezitubbako emirembe gyaffe. It can be noise like that one which you are hearing. Eyinza okuba nga kati ebyo bireekaana nga bituwulira ssaawa zino. It can be anything, Kisobola okuba ekintu kyonna but you don't have peace. nga kikumazeeko emirembe. Sometimes it is hard to describe what peace is. Kiyinza okuba nno ekizibu emirundi emingi okunnyonnyola emirembe kye ki. Some dictionaries describe it as the absence of conflict in mind. Dictionary ezimu zigamba nti emirembe kwe kubanga tolina bitawaanya bwongo bwo. And that is, they call it the peace of mind. Kati mbu gy'emirembe egy'omutwe oba Egy'omubwongo. egy'omubwongo. Others dictionary they say peace is the freedom from disagreements and quarrels. Abalala bagamba nti nno emirembe kwe kubanga tolina kuubagano na kuyombagana, That is peace. nti eyo mirembe. And others they say freedom from public disorder and public strife. Abalala bagamba nti emirembe kwe kubanga tewali mbeera yanga yakwegugunga okw'ebibinja oba okwekalakaasa. But as we shall read, peace is more than that. Naye nga bwe tujja okusoma emirembe gisingawo kaawo. It doesn't mean that peace, when there is peace, there are no problems. There can be troubles and whatever they are, but God can give you the peace of what? Of the heart. Tekitegeeza nti emirembe bwe gibaawo tewabeerawo bikutawaanya, bisobola okubaawo naye Mukama n'akuwa emirembe gy'omu mwoyo. And that is the peace I want to talk about, Era gye emirembe gye njagala okwogerako enkyaleero. which the world doesn't give us, but it is only God who can give it to us. Ensi gy'etasobola kutuwa naye nga Mukama yekka yasobola gituwa. When we go to our text where we have been reading, Bwe tugenda wali tubadde tusoma, Jesus Christ had just fed 5,000 men Kristo Yesu yali yakaliisa abasajja 5,000 without counting the women ng'abakyala tobabaze and children. n'abato nga According to tobabaze. the customs of the Jews, they never counted them. Okusinziira ku nnono z'Abayudaaya tebaabalanga bakyala na baana. And so the Bible tells us, Kati Bayibuli etugamba he dismisses the crowd ekibiina kita kiddeeka, and tells the disciples n'agamba abayigirizwa be to get in the boat balinnye eryato and cross over. basomoke mitala w'amayanja. These 12 disciples, Kati bano abayigirizwa they entered into the boat. nabo ne balinnya mu lyato. Remember, 4 of them were professional fishermen. They knew the work, the sea very well. Nti bana baali bavubi nga bategeera kye bayita ennyanja. Peter, Andrew, John, and James, Peetero, Andereya, Yakobo and John. ne Yokaana. And they tried to cross over. Era ne bagezaako okusomoka. And as they tried to cross over, Kati babeera bali mu kusomoka, the storm broke out omuyaga ne gubagukawo and started to buffet the ship. I mean the boat. okukuba eryato mwe baali batambulira They couldn't progress. nga tebasobola kweyongerayo mu maaso. Lake Galilee, the lake they were on, it is 6 miles wide. Kati eno ennyanja ya Galili yali nnyanja nnene nga obuwanvu ya mayiro Obugazi. 6, obugazi bwa mayiro 6, The biggest width. But they couldn't cross over. ne balema okusomoka. And Jesus climbed up on the mountain and started to pray for Kati these kyokka people. Yesu ng'ali eri waggulu asabira abantu be ku lusozi. And when we examine, if you can stop a bit here, we learn some principles. Bwe tutunula mu ssomo lino tulina ebintu bye tusobola okuyigamu. The Lord knows that the journey we are traveling in is a journey which is full of storms. Mukama yakimanyi nti olugendo lutambulamu lujjudde emiyaga.
You'll face challenges and obstacles in your life. ojja kusisinkana ebikusoomooza n'ebikuziyiza mu bulamu. Any pastor who will tell you that if you get saved, you live in utopia is a liar. Omusumba yenna akugamba nti bw'onoolokoka ojja kubeera mu bulamu bwakakeeka mulimba. In fact, when you get saved, that's when your battles increase. Ate kankusese bw'olokoka entalo ezisinga n'okweyongerawo. Because the enemy has identified you that now you are his enemy and he will fight you. You are not traveling in the same lane. Kubanga omubi sitaani akuzudde nti kana ofuuse mulabe we era agenda kukulumba. It's coming this way and you are coming this way. Agenda kujjira mu kkubo ly'ojjiramu naawe. So always you will collide. Kati mujja kubanga mukuubagana naye. But we thank him, God has put us in the church. Naye twebaza Mukama atadde mu kkanisa. The church is the only institution which Jesus Christ has instituted to prevail over all the gates of hell. Ekkanisa kye kibinja kyokka Mukama kyatadde ku nsi okuwangula amaanyi ga Geyeena. Irrelevant of what you are experiencing, Si nsonga biki by'oyitamu or what you are passing through, oba ebyo ebikusoomooza mu bulamu bwo, you shall overcome. ojja kuwangula. This doesn't mean that there won't be moments of tears, they'll be there. Tekitegeeza nti amaziga tegajja kujja, gajja kubeerawo. There will be times when you see your faith is about to falter away. Ojja kulaba akaseera nga okukkiriza kukulinga okuweddewo. You'll find yourself weak and you can't pray. Ojja kwesanga ng'oli munafu nga n'essala tekyasoboka. But God has put there something which will safeguard you. Naye Mukama alina ky'ataddewo ekinaakukuuma. And that is the peace of God which transcends all understanding. Gy'emirembe gya Katonda egisikkulumye ku magezi g'omuntu. The Bible tells us that Jesus climbed the mountain Bayibuli etugamba nti Kristo ng'alinnye ku lusozi and started to pray. n'atandika okusaba. At the moment, Jesus Christ Kati wano Yesu Kristo is in heaven. ali mu ggulu right now. In Hebrews 4:14 to 16, Era mu Baebbulaniya 4:16 chapter 4, essuula ey'okuna verse 14, olunyiriri olw'12 14, brother, 14 up to 16. paka 16. The Bible tells us Bayibuli etugamba we have a great high priest tulina kabona omukulu ennyo who has passed through the heavens, Oyo Jesus, the eyayita Son of God. mu ggulu Yesu mwana wa Katonda. Let us hold fast to the confession. Katunywerere kukwatula kwaffe. Verse 15. Ak'okumi For we n'ettaano. do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, Kubanga tetuyina kabona atasobola kutukwatibwa nnaku but bunaku one who bwaffe. has been tested in every way as we are, yet without sin. Naye oyo eyakemebwa nga bwe tuli kyokka ye n'ataba na kibi. Verse 16. olw'16. Therefore, let us approach the throne of grace with boldness, so that we may receive mercy and find grace to help us at the proper time. Nti kale katusemberere ennamulondo y'ekisa n'obuvumu tusobole okuzuula ekisa ekinaatuyamba mu biseera. Jesus Christ, at the moment his ministry is interceding for the church. Mu kaseera kano Yesu obuweereza bwe bwakusabira kkanisa. It is to intercede for you and me so that we can stand out. Yeegayirira Mukama ku lwa bulamu bwo nange tusobole okubeerawo. Jesus knew that these people were going to face this opposition. Yesu yamanya nti bagenda kusinkana omuyaga guno. And what he did was one. Kye yakola kyali kimu. He went ahead and prayed for them. Yagenda mu maaso n'okubasabira. Challenges are part of our life. Ebisoomooza kitundutundu ku bulamu bwaffe. They come to rob away the peace of God from us. Bijja kunyaga mirembe gya Katonda mu bulamu bwaffe. But thank God you have an intercessor. Naye twebaza Katonda kubanga tulina omwegayirizi. And that is Jesus Christ. Ye Yesu Kristo. We have an intercessor. Kati tulina omwegayirizi. Job, when he had passed through the school of suffering, Yokaana ng'ayise mu Job, my brother, Yobu yayita mu ssomero lino ery'okubonaabona. in chapter 16, Mu ssuula e16 verse 19 to 21, 19 paka 21 olunyiriri. don't worry about it. Job chapter 16, Yobu essula ya 16 verse 19 to 21. olunyiriri lwa 19 paka 21. He says, I have an intercessor
wagamba nti nina omwegayirizi My intercessor is in heaven. era yali mu ggulu. He knew he had a friend. Yamanya nti alina omukwano gwe, His intercessor omwegayirizi we who was in heaven. ng'ali mu ggulu, He was in heaven. ng'ali mu ggulu, And that is his intercessor. ye He mwegayirizi says, we. even now my witness is in heaven. Era agamba ne kati omwegayirizi wange ali mu And ggulu, my advocate is in the heights. era omwegayirizi wange ali waggulu. He had a friend. Continue to verse 20. Olunyiriri olwabiri genda mu maaso. My friends cough at me. I weep before God. Mikwano gyange ginsekerera 21. nga nkaabirira Mukama. Oh, 21. he says, I wish that someone might be habitate between man and God, just as the man prays for his friend. That one changes it a bit. Kakikyusamuko. But what I want to say is this. Naye kinjagala okwogera kye kino. John the Baptist, Job, after passing through the school of suffering, Omusajja ono Yobu ng'ayise mu ssomero lino ery'okubonaabona, he said he has a friend in heaven n'agamba nti nina mukwano gwange ali mu ggulu, who intercedes for me. oyo anneegayirirako. We have a friend who intercedes for us, Tulina omukwano eyeegayirira ku lwaffe, and that is Jesus Christ. naye Yesu Kristo. The Bible tells us here, where we have read, Bayibuli etugamba wano wetusomye the disciples as they were in the boat, nti abayigirizwa nga bali mu lyato, Jesus Christ comes to them at the fourth watch. Yesu Kristo ajja gye bali ku ssaawa ey'omwenda. And when they saw him, Kati bwe baamulaba they thought it was a ghost. ne balowooza nti muzimu, They were more troubled now. ne beeyongera ate okutya, They cried out. ne bakaaba. These men who were adults cried out. Bano basajja abakulu baakaaba ne baziirana. I want to say this. Njagala okwogera kino, I want to warn you njagala okukulabula that during the greatest hour of need, nti mu ssaawa eyo gy'osinga okuba nga oli mu bwetaavu, that's when the Lord will come to you. awo Mukama wagenda okukuviirayo. But many times God comes to us Naye emirundi mingi Mukama ajja gye tuli in the way we don't expect. mu ngeri ze tutamusuubiramu. Amen. Amiina. Sometimes we see the devil is continuing to work, Tulaba nga omubi yeeyongera okukola, forgetting that the Lord is on the scene. neerabira nti Mukama ali ku nnyanja, No, the Lord is on the scene. He's around. nti Mukama nti kwawaali. God is always near us. Mukama lubeerera ali kumpi During naffe, times of trouble, ne mu biseera by'okubonaabona, during times of persecution, ne mu biseera by'okuyigganyizibwa, during times of loss, ne mu biseera by'okufiirwa, during times when things are impossible. ng'ebintu biringa ebiganye. The Lord is with you. Mukama ali naawe, He won't abandon you. tajja kukulekerera, He won't let you down. tagenda kukuvaamu. He comes to these disciples in the greatest hour of their need. Kati ajja mu kaseera abayigirizwa bali basinga omwetaagi, They've been trying all night through to cross over. They couldn't cross nga over. bagezezzaako okusomoka ennyanja egaanyi. God knows what you're passing through. You want to cross over somewhere, but you can't. Mukama amanyi ennyanja gy'oyagala okusomoka naye ng'olemeddwa. You are trying to do this, but you can't reach there. Ogezezzaako buli kimu kikola naye kiganye. You are doing business here and there. You can't get a breakthrough. Okoze bizinensi zonna naye ziganye. You are meeting challenges in and out. Osisinkana ebikusoomooza munda ne wabweru. Don't give up. Towanika, Don't surrender. towanika. Jesus is still in control. Yesu akyafuga, He is with you. ali naawe, He won't let you down. tagenda kukulekerera. The Bible tells us here Bayibuli wano etugamba that they met a storm. nti ne basinkana omuyaga. In life there are storms. Storms of life come for a purpose. Mu bulamu mulimu emiyaga era gijja lwa kigendererwa. I want you to learn something about storms of life. Gyatubeeko n'ekituyiga ku miyaga egy'obulamu gino. Storms of life Emiyaga come to all, gijjira buli muntu, whether saved or sinner. oba yalokoka oba tannalokoka. There is no one who has peace. Tewali muntu alina mirembe. No one will tell you that things are easy. Everyone has problems. Tewali agenda kukusuubiza nti ebintu byangu, buli muntu alina ebizibu. And don't think that your problems are more than those of the others. Tolowooza nti ebizibu byo bingi ku by'omulala. Everyone has his own problems. Buli muntu alina ebizibu bye. There are some people who think that others don't have problems. Abamu balowooza nti guno talina bizibu.
And when they see you, they think it is you only who's well and happy. era bakula bagamba nti gundi yamala talina nnaku. All of us, we have challenges. Ffenna tulina ebitusoomooza. I have my own challenges. Musumba alina ebibye, My wife has her own ne challenges. mukyala Musumba alina He ebibye, has his own challenges. nange nina ebyange, His wife has her own ne challenges. mukyala wange alina And you also ebimusoomooza. have challenges. Nammwe mulina ebyammwe. That's why Paul said Pawulo kyava agamba that I have fought the good fight. nti nnwanye olutalo olulungi, I have kept the faith. nkuumye okukkiriza, And I have run the full race. era olugendo lwange ndudduse ndumazeeko. Expect that. Kisuubire, Storms will come. emiyaga gijja kujja. And the second thing I want you to be aware of is Era this. ekyokuli kyenjala mutegeere, Storms of life emiyaga gino egitukuba mu bulamu find us unprepared. gitusanga tetweteeseteese. They meet you unprepared. Gujja togwetegekedde, You are not ready for them. nga teweeteeseteese, And it comes and strikes ne you, gujja ne gukukuba, knocks you down. ne gusula wansi. They will frighten you. Gijja kukanga, They will frighten you. gijja kukanga. And storms of life Era emiyaga gino come for a purpose gijja lwa kigendererwa, to strip us of our faith kutunyagako ku kkiriza kwaffe, and leave us worried, ne gituleka nga tuli mu bweraliikirivu, troubled, nga tetulina mirembe, doubting God, nga tulina okubuusabuusa, and in strife. era nga tuli mu kuyombagana. About 10 years ago, Myaka nga 10 emabega, I was here on the pulpit. Musumba ali ku kituuti wano, I'd finished the sermon very well, ng'enjiri emaze okuggwa bulungi, and I was going to introduce Pastor Eric and his fiancé in the church. kati aba agenda kuwanjula Musumba Eric ne mukyala we eri ekkanisa. Pastor Stanley told me, I need you. Musumba Stanley n'amukuba akama nti nkwetaaga. I said, what is it? I'm on the pulpit. I had finished. Nga ndi ku kituuti n'ebyokukola He kiki? said, no. Nga nedda. He said, Pastor, Musumba, tell somebody else to take over. I said, why? Yagamba omuntu omulala akole ki ajja ayimirire mu kifo kyange. Ne mugamba nti lwaki? and I said why? Kuba naatera okumala. Because I'm just about to Ate finish. nze nina okwanjula Stanley, Pastor Eric ne mukyala we. And I'm not supposed to introduce Pastor Eric and the wife to the church. Naga nti Musumba nina issue gye nkugamba. And he said, Pastor, I have a very quick issue I want to tell you. I said, okay, fine. Nengamba kale. Nempa omuntu omulala. I gave another person, Nengenda mu office. a pastor went to office Nengamba nti obadde oŋŋamba ki? and said, what is? Nanga nti maama wo afudde. And he said, your mother has passed on. Nemugamba nti nedda. And pastor said, no. Waliwo omwana wa mwannyinaze omu bamuyita ki? Bob. Bob, yeah. There is a son to one of my sisters called Bob. Bob, Bob. you know there are a lot of distractions. Manyi kati waliwo ebitawaanya biyitirivu essaawa zino. So Bob was behind there. Kati Bob yali mabega eri. I called Bob. I said, Bob, he was staying with my mother. Ne mpita Bob kubanga yali abeera wamu ne maama. He said, didn't you leave grandmother there? I said, my grandma is there. Nga jjajja tewamuleseeyo nti jjajja gyali bulungi. He said, she has just passed on now. Ne mugamba nti yakafa kati. Somebody, think about it. You are serving God, preaching the word, praying for the people, and doing everything you think is good. And then at that moment, as you are here, that's when your mother passes away. Kirowoozeeko ng'oli mu kuweereza Mukama osabira abantu okola obuweereza kyokka mu ssaawa wakati mu buweereza ate maama n'agenda. I went to my mother. Ne nzirayo eri No, I maama. went to where my mother was. Ne nzira maama gye yabeeranga, Saw the body there, ne ngulaba omulambo gwe, opened it, ne ngubikula and cried. maziga. Kikyaddako. Cried and cried.
amaziga gaali mayitirivu After weeping for 30 minutes, dakiika nga 30 ez'amaziga something, I felt peace in my heart. ne mpulira emirembe mu mutima. The Lord gave me peace which I can't describe to you. Mukama n'ampa emirembe gyesinza kunnyonnyola. Those are the challenges you will face in life. Ebisomoza bwe bityo bijja kujja mu bulamu And they come for a purpose era bijja lwa kigendererwa to rob away your faith. kutubbako kukkiriza kwaffe. So that you ask yourself, Oli weebuuze where was God? neddala Mukama yabadde ludda wa? And this is what the disciples might have passed in there. Where is Jesus? Kati wano abayigirizwa bateekwa okuba nabo baali mu mbeera yimu nga beebuuza Yesu mazima aliwa? What is he doing? Akola ki? Why did he leave us? Lwaki atusindise ffeka n'atulekerera? They didn't know Nga tebamanyi that in such a situation, nti mu mbeera bw'etyo the Lord was with them. Yesu yali nabo. The Lord is with us Yesu akyali naffe during the darkest hour ne mu of our ssaawa life. ey'akazigizigi. The Bible tells us Bayibuli etugamba he entered into the boat, n'ayingira mu lyato, and the Bible says the storm ceased, Bayibuli egamba amangu ago omuyaga ne gusirika and there was peace era emirembe ne gibeerawo. on the sea. Ku nnyanja The people's minds and in their hearts. ne mu bwongo ne mu mitima gy'abayigirizwa. I want to share three things with you concerning peace. Njala tugaba n'ebintu bisatu bikwatagana ku mirembe. The first thing I want you to understand is this: Ekisooka kye njagala tutegeere kye kino. Jesus Christ Yesu Kristo is the only source of peace ye yekka ensibuko y'emirembe which we need in this troubled world. gye twetaaga mu bulamu buno, Mu nsi eno etabanguse. in this world that is so distracted. The world is in chaos, Ensi yo eri mu kattu, and chaos is going to increase as we are coming to the second coming of Jesus era Christ. obutabanguko bugenda kweyongera nga Yesu bw'asembera okukomawo. That's what the Bible says. Ekyo Bayibuli kye tugamba. They will increase in intensity and in magnitude. Bigenda kweyongera mu In intensity and frequency. obutabanguko bugenda kweyongera mu bungi ne mu nzirigana. Thank you. There will be wars. You hear about wars. Mujja kulira ku ntalo. There will be riots. Riots. Wajja kubeerawo kwekalakaasa. These are marks of the last days. Buno bubonero obulaga ennaku ezisembayo. He says, Gamba peace I live with you. emirembe mbawa. My peace I give to you. Emirembe gye mbawa I do not give to you as the world gives. sibawa ng'ensi bw'egaba. Do not let your hearts be troubled. Temuleka mitima gyammwe kutya Kweraliikirira. oba kubeera mu And do kutya not be afraid. era temutya. Agamba nti emirembe gyange nkola ki? Ngibalekera. He says, my peace I live with you Era ngibawa. and I give you, Singa ensi bw'ebawa. not as the world gives you. You know, Nedda. when we got saved, Bwe tulokoka we got a deposit of the Holy Spirit. tufuna omwoyo mutukuvu mu ffe. And when the Holy Spirit comes in us, he works the character of Jesus Christ. Kati omwoyo bw'ajja akola ayagala tubeere n'embala ya Yesu Kristo. As it is enumerated very well in Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Nga bwe kyawandiikibwa mu Bagalatiya 5:23. And so what happens is one, Ekibaawo kye kino that as it is enumerated, nti nga bwe kiri, as it is enumerated, that fruit of the Spirit, nga byawandiikibwa ebibala eby'omwoyo mu Bagalatiya, what happens is one, ekiriwo kye kino. we get that deposit, we get love, Kati tufuna ku kwagala, joy, essanyu, peace, emirembe, patience. They obugumiikiriza. are 9, we know them. Biri mwendera mu Or you bimanyi read them. era mu bisoma. And that is the nature of Jesus Christ. Era kyekyo ekikula kya Yesu Kristo. That is the character of Jesus Christ. Eyo y'embala ya Yesu Kristo. And so when he gives us this peace, Kati atuwa emirembe gino,
It is not the peace the world will give to you. si gye emirembe ensi gyekuwa. You see many people who are troubled Abantu bangi bali mu kulafuubana and they want peace. Nga tebaagala emirembe. and they are seeking for peace. Abamu eka ogenda n'obasanga nali neebuuza nti banne abasajja bano lwaki baddayo eka essaawa 10 ng'ali mu bbaala kuva ku Mande okutuuka ku Mande. You see men every day they are in bars Monday to Monday spending hours and hours. Ne baŋŋamba ekibaawo nti olutuukeeko omukyala n'alyoka amuvuma nga bw'asobola. And I saw that these men, once they reach home, they are abused massively by the Kati women. addeyo ng'atamidde. So he prefers going back when he's drunk. Ebigambo byonna byamugamba bimuyita ku mutwe. Whatever word that comes against him just passes by. Talina buzibu nabyo. Saa 11 ng'agolokoka atwale abaana ku ssomero. Then at 5, he wakes up to take children to school. Anoonya mirembe He's seeking for peace, n'emirimu tasobola gifuna. but he cannot get the peace. Yesu Kristo emirembe gy'atuwa tekitegeeza nti ebizibu tebibeerewo. The peace that Christ gives us doesn't mean that troubles will not come. Zijja kubeerawo. The troubles will come at us. N'emitawaana gino gyagisanga mu bufumbo. Even in marriage, there will be troubles. Kubanga oyinza okuba nga wafumbiddwa omwami mufumbiddwa bulungi nnyo mufumbiddwa nga yalokoka n'okumaliriza nga azzeeyo mu nsi. Because you might get married to a born-again man, but then afterwards he goes back to the world N'atandika okutamiira and goes back to drunkenness n'afuuka katamiira jjobyo. and becomes a real drunkard. Kati onoobe kubanga omwami afuuse katamiira jjobyo. So should you leave your marriage because the man has become a drunkard? Jjukira ebirayiro bye wakola. Remember the vows that you made. Katonda ajja kuwa emirembe mu mbeera eyo. God shall grant you peace in that situation. Emirembe ensi gye tesobola kuwa. Peace that the world cannot give you. Tekitegeeza nti naawe ojja kutandika ogende naawe onywe It otamiire. does not mean that you also follow his example and become a drunkard. Nedda. No. Mukama ajja kuwekuwummula. God will give you a way out. Katonda mwesigwa. God is faithful. Agamba bano nti emirembe mbawa singa ensi bw'ebawa. He says, peace I give you not as the world gives. Nabawadde example. I give you an example. Ne mbaga nti mu myaka mingi mabega nakolerako Lake Katwe. Say that many years ago I worked with Lake Katwe. Ne ku nnyanja twaliranga omuze Saturday gwalinga kikujja kibeero. On Saturday we had the way we used to eat. Nga tufuna amatooke ne tugateeka mu buli kyennyanja kyonna kibakutte abalunnyanja kibakutte nga tukifumbira wamu. We could get matoke and then boil it with every kind of fish from the lake. Kati ne tulya. And then we eat. Bwe tumala okulya After eating, ne tutandika okwekatankira entabaaza bakadde. then we would get some bottles and then we sip. Waliwo omwami omu namusangayo There is a gentleman whom I found there. nga ye atandise okutya omwenge. He had begun to fear alcohol. Ate mu kiseera ekyo nalina mentality And that time I had a mentality nti bw'oba tosobola kunywa mwenge that if you cannot take alcohol, tolina magezi. you're not wise. Bwe ntyo bwe nalowooza. That's how I thought. Era bano abatamiivu bwe batutunuulira And these drunkards, when they look at bagamba us, nti ffe tetulina magezi. we are fools to them. Omwami ono This gentleman, n'anywa omwenge olunaku lumu one day he took alcohol ng'amaze okwekatankira ekibeero. after having his chibere. Wala gy'oweeri The other waraj, ng'alinga nga mandule. it was really konko. Kati ng'olumunywa bw'ati Once you take the waraj, by'olidde byonna ng'abikuba. it would crush or break down whatever you've eaten. Mu ddakiika ntono ng'oyala kulaga eri In manju. very few minutes, you want to go and help yourself. Kati musajja atu naye awulira embeera bw'etyo ng'etabuse mu So the lubuto same thing happens to this man. kyava ayambuka. He goes up. Waliwo akayumba kuva wano ng'akutuuka ku main road There was a house a few meters to the main road. ng'agendamu He went into the house. ng'asitama He squatted, naye ne yeerabira okuggyamu empale but he forgot to remove the trousers. n'amaliriza bye yali akola He did his duties. ne yeesangula bulungi nnyo ku mpale bw'ati He n'adda mpola mpola. came back slowly. Bwadde mpola So as he came back, bw'atuuka ewa bbeere eddene when he reached at the spot, agenda okulaba nga yonoonya embeera yonna. something was not good in the air. Agenda okulaba nga aa She bintu said bitandise okukkulukuta things were now okutulukuka. beginning to pass through the trousers.
kyava beredde n'afuna ebyayi Then got some banana fibers. n'amukuba gata eno She put gutters here. eno n'amukuba gata She put gutters and tied the legs n'amuwerekera bw'ati mpola and escorted him slowly n'amutwala eka gy'asula up to his house. sajjata oyo n'ayingira mu nju He entered into his house. yali akyalinamu amaanyi He had some little energy. n'ayingira mu kisenge Up to his bedroom, n'alinnya ekitanda ne yeebaka climbed his bed and slept. kati ebyaddirira The next, what happened next? bijja bibuuza ye ne mukyala we Ask him and his wife. ensi gy'emirembe gye gyetuwa That is the kind of peace that the world administers to us. tulowooza nti omwenge oba drugs enjaga na biki ebyo bijja kuwummuza We think that alcohol, drugs, and the salt will give us peace. they are temporary emirembe yesu kristo gyatuwa giri ki permanent Yesu yagaba emirembe egibeerera. the second thing I want you to understand is this Ekyokuli kyala tutegeere kye kino. that this peace Ky'emirembe gino safeguards our hearts. gikuuma emitima gyaffe. So this peace, the peace of Jesus Christ, Emirembe gya Yesu Kristo that safeguards our hearts, egyo egikuuma emitima gyaffe is poured in our hearts by the Holy Spirit. gikumulwa mu mitima gyaffe ng'Omwoyo Omutukuvu yakikola. It is the Holy Spirit Omwoyo Omutukuvu who pours this peace in our hearts. yakumula emirembe gino mu mitima gyaffe. The people who are not saved, Bali abatanalokoka they don't have that peace. tebalina mirembe gino. Because this is the fruit of the Spirit. When the Spirit comes in you, this fruit comes out. Kubanga kino kibala kya mwoyo, omwoyo bw'ajja mu ggwe ekibala kino kyandika okufuluma. Galatians chapter 5. Abagalatiya 5 Let's read there. tusomeyo Verse 20 to 23. olunyiriri olwabiri paka 23. The Bible says like this. Bayibuli bw'eti bw'eyogera. 5:20. Are you there? Abagalatiya 5:2 22. 22 Sorry, not 20. 22. 22. But the fruit of the Spirit is love, Naye ekibala ky'omwoyo kwagala, joy, essanyu, peace, emirembe, patience, obugumiikiriza, kindness, ekisa, goodness, obulungi, faithfulness, okukkiriza, gentleness, and self-control. n'okwefuga. That is the fruit of the Spirit. Ekyo kye kibala eky'omwoyo. When the Spirit comes in us, Omwoyo wajja munda yaffe, He brings that fruit. ajja n'ekibala ekyo. It is one whole fruit. Kibala kiramba. Kiringa nga bw'olaba mangada. It's like when you look at an orange, No, not an orange. Tingaling. tangerine. Nga bw'olaba mangada. Mangada alina obusenge. Omumegula kube kati. It has those several compartments. Aha. Kati no kibala kimu eky'omwoyo. It is one spirit, one fruit of the spirit. Ne kirimu ebiti ebyo. Mulimu okwagala. But in that fruit there Mulimu is eki love, ekirala. Essanyu. Ekirala. Emirembe. peace, Obugumiikiriza. Patience. Muzijukize. Okwefuga. self-control, kindness, Ekisa. Mu kibuuse. mercy, goodness. Kale. Kasita mulabyewo. You've seen where it's written. So all of us, Ffenna when we got saved, bwe tulokoka we got that deposit in our life twafuna omwoyo omutukuvu to work that fruit in us. okuba ng'akola ekibala ekyo munda mu ffe. So you have no excuse Tolina kyakwekwasa maama taata that me I don't have that peace. nti nze sina mirembe. But as the storms of life come, Naye emiyaga gy'obulamu nga bwe gijja, they come for one purpose: gijja n'ekigendererwa kimu, to rob away the faith which enables us to sustain this fruit. okutunyagako okukkiriza okutuyamba Okuwanirira okuwanirira ekibala ekibala kye. kino. And so we have to safeguard it. Katuyina okugikuuma. And this is where, oh my God, this is the way we want to stop. Era nwe twagala okukomekereza. Number 3, Ekyokusatu,
Safeguard the peace kuuma emirembe that God has given to you mukama gy'akuwadde by being optimistic. obeere ng'olowooza ku birungi byokka. I repeat, Nkiddamu, safeguard the peace kuuma emirembe gyo that God has given to you mukama gy'akukwasizza by being optimistic. nga ebirowoozo bye birungi. Ng'olowooza ku birungi. The world we are living in Eno ensi mwe tubeera is chaotic. bannange ejjudde emivuyo. And some people lose hope. Era abamu babulwako essuubi ne liggweerawo ddala. And they think things will become worse. Nga balowooza nti ebintu bigenda kweyongera kutabanguka. About 2 or 3 years ago, when we were in this church, you Emyaka remember, ng'ebiri esoote emabega twali mu kanisa wano. this lady enters the church here. Omukyala omu ayingira mu kanisa. She was dressed like the Muslims and who covers her head with Yali the ayambadde bulungi clothing and so on. ng'abasiraamu ng'omutwe agubisse bulungi. In fact, she was a Muslim. Era yali musiraamu. And in the middle of the sermon, she goes out. Kati mu masekkati g'enjiri ng'ebuulirwa n'afuluma ebweru. And she had come with a rope. Kati yali azze n'omuguwa gwe. She wanted to hang herself in the toilet. Kati ng'atagetinze toilet mu aba yeetugira. But the problem was when the roof is short. Naye obuzibu bwe yasanga nti ebbaati gyo ate liri kumpi. So she couldn't do it. Kati ne limulemesa. And that's when she got saved here. Remember those who were here. How many saw her? Remember her? That Bameka story. baaliwo ku lunaku olwo. Put up your hand. Okanda ku mikono. You were there. And then she made her testimony. Bw'atyo She had n'abujulizi. produced 3 sets of twins. Nga yakazaala abalongo emirundi esatu. The first one passed on. Abaasooka ne babuuka. No, the first one died when they were old. Omwana yasooka yafa. Nga mwana mukulu akuze. When he's of age. Yasooka kufuira mwami. First N'afiirwa lost omwana the husband, asooka. the first N'afiirwa born, owokubiri. the second, N'afiirwa owokusatu. the third. N'atunira bano n'amanya nti nabo bagenda. She looked at the Same rest year. and knew that these are going to die in the same 1 year. Nga Setaani amugamba nti n'abo bagenda. And the devil was whispering in her ears that you're the one who is next. The challenge you will face are many. Ebizibu ebisoomooza bigenda osanga bingi. But be optimistic. Naye mulowooze ebintu birungi byokka. God will safeguard your hearts. He will give you peace. Mukama ajja kukuuma emitima gyammwe n'emirembe. Job said, Lord, help me so that I don't sin with my mouth. Yobu agamba Mukama nnyamba nneme kwonoona n'akamwa kange. But he has lost all. Naye ng'essubi lyali lyo liweddewo. He has lost his wealth. Obugagga bugenze. Has lost his children. Abaana bagenze. He has lost the respect they used to give to him. Ekitiibwa kye baamuwanga tekikyaliwo. He has lost his health. Obulamu bwe nabwo tebukyaliwo. But still more he believed Naye ng'ate akyakkiriza that he would see his Redeemer alive. kyajja kulaba omununuzi we nga mulamu. Galatians, this is the last. Philippians 4:7 says, Abafiripo 4:7 egamba, this is what the Bible says. Bayibuli bwe tuweyogera. Chapter 4, Essula ey'okuna verse 7. olunyiriri lw'omusanvu. This is God's psychology. Kati nno eno y'enkola ya Mukama ey'amagezi. He says, and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Emirembe gya Katonda egisukulumiye ku kutegeera kwonna gijja kukuuma emitima gyammwe n'ebirowoozo mu Kristo Yesu. He says, finally, brothers, Agamba nti mukisembayo abooluganda, whatever is true, kyonna ekituufu, whatever is noble, kyonna ekirimu ekitiibwa, whatever is right, kyonna ekituufu, whatever is pure, kyonna ekitukuvu, whatever is lovely, kyonna ekyagalwa, whatever is admirable, kyonna kisobola okwogerako obulungi. if anything is excellent Bw'wabayo kyonna ekirungi or praiseworthy, oba ekirina amatendo, think about such things. mulowooze ku ebyo. Whatever you have learned or received or heard from me Kyonna kye muyize oba kye mufunye oba kye muwulidde mu nze or seen in me, oba kye mulabye mu nze, put it into practice, mukiteeke mu nkola, and the God of peace will be with you. era ne Katonda w'emirembe anaabeeranga nammwe. The fruit of peace which the Holy Spirit has put in our hearts Ekibala ky'emirembe Omwoyo Mutukuvu ky'atadde mu mitima gyaffe will mature and grow kijja kukula and put on fruit
kisseeko ebibala when we are optimistic. nga tulowooza ku bintu ebirungi byokka. Negative thoughts Endowooza embi and confession n'okwatula okubi destroy the peace the Lord has given us, and they will usher in fear and doubt that are the devil's pathfinder. bizikiza emirembe Mukama gy'atuwadde ate ne biyingiza ebyokulwanyisa bya sitaani mu bulamu bwaffe. She wouldn't be what she is Teyandibadde kyali olwaleero if I didn't come in. Come in, please. singa saayingirawo. Ebisinga obuki obulungi. God has prepared for us very good things. Leka emirembe gya Mukama Katonda May- sikulumya okutegeera okw'abantu leka gibeere wamu May nammwe. the peace of God that surpasses all human understanding be with you. Yimusa emikono gyo. I want to pray for you. Lift your hands. Nkamusabire. Father, in the name of Jesus Christ, Taata mu linnya lya Yesu Kristo. I pray for these men and women who are here. Nsabira abasajja n'abakazi abali wano. They are passing through testing times. Bayita mu biseera eby'okusoomoozebwa. They are being challenged left and right. Basoomoozeza ku njuyi zonna. They don't see the way out. Tebalaba kkubo And libafulumya. some of them want to give up. Abamu baagana kuwanika. But let the peace, your peace which transcends all Naye understanding, leka emirembe gye gisukumya okutegeera kw'omuntu. safeguard their hearts, oh God. Gikuume emitima gyabwe Mukama. Protect them, oh God. Bakuume ayi Mukama. And help them, oh God. Era obayambe So that whatever is true, nti kyonna ekituufu, whatever is noble, kyonna ekirina ekitiibwa, whatever is right, kyonna ekituufu, whatever is pure, kyonna ekituukirivu, whatever is lovely, kyonna ekiriko okwagala, whatever is admirable, kyonna ekyegombebwa, if anything is excellent and praiseworthy, kyonna ekisukkulumya era nga kirina amatendo, let them think about that. leka balowoozenga ku ebyo. And let your peace, oh Leka God, emirembe gyo Mukama which is in Christ Jesus, egiri mu Yesu Kristo safeguard their hearts, gikuume emitima gyabwe, protect them, Lord, gikuume Mukama, sustain them, my Father, bawanirire Mukama, restore whatever they have lost, baddize bafiiriddwa, and grant them your favor. era obawe okuganja kwo. Let your goodness and tender mercy Leka ekisa kyo n'obulungi bwo for these men and women who are here, bigoberere abasajja n'abakazi abali wano in Jesus' mu name. linnya lya Yesu. Amen. Amen. The words of grace. Ebigambo by'ekisa. May the peace of God, Emirembe gya Mukama Katonda which transcends all understanding, egisukkulumya ku magezi g'omuntu, let it rest upon you. leka giwummulire ku ggwe, Let it guard your hearts, leka gikuume emitima gyo, and let it safeguard you. era leka gikukuume In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Amen. Amen.